na kusitura excitement zawe nto omuntu ajja mu kanisa nga nensi ya mutamate n'ajagalira mu kanisa n'okusinga naawulira nti kati awulira ayagala nnyo sente okusinga Katonda ya jangu oyagala sente nezifuuka wuliriza teri sente esinga Yesu Kristo kye yatuteekamu teriyo. In fact, kambe kwa chigambo chenkubulira, Katonda bwe yakimanya nti abantu bagenda kutinti nyo busente sente. Vya wandikiba vitu gama msure, jakuba ya mukago nyore kume no muenda ndo yes. Ya bakuni se chusoka. Agama antu mwaguriba, mwaguriba necho muwendo. Omusayi gwa Yesu Kristo gwa muwendo kusinga budora. Gusinga kapaundi akakera kumachane ka fluctuating waguru ne wansi nena kuzino ndaba amawanga ganageka se gagalo kola currency ndalanga eri mu bricks so jakulaba ekigendo kubawo sente no teri muyigirizo wa Yesu Kristo eyabulira bino taliyo ndi nateka awo jakufuna omukisa amakama jakuvira teri yachogera gwe kino kyavawa kubanga Kristo yakendera ne tulowooza nti ebintu bino ebyensi bisobola okumatiza omuntu. Teri sente esobola okumatiza omuntu, teri bugaga busobola kumatiza muntu, teri mukazi asobola okumatiza omuntu, teri kamotoka kasobola kumatiza muntu, teri era tekiri bayo ekimatiza omuntu nakuta bamwita Yesu Kristo mwana wa Katonda. Kasita omujja mu picture, kasita omujja mu picture. Kino kye kibaawo ekitabo kijja kuba ky'Abagalatiya esuula ndoza yakubiri n'esookaawo omutume Pawulo agamba nti omuntu yenna kasitabuulira enjiri gye tutabuulira olunyi lwa munaana Bagalatiya esuula esooka olunyi lwa munaana gamba nti omuntu yenna bw'abuulira enjiri gye tutabuulira kaabe malayika kaabe omukuffe akolimirwenga. Kati ebibuzo bitandise kwanukulwa lwaki mu kanisa tubuulira ebikolimo kubanga twava ku njiri ya Kristo ne tutandika okubuulira ebintu by'ensi. Kati ebintu by'ensi bituleetera okulowooza nti atalina motoka aliko ekikolimo ne urusi ne weebuuza nti oba Pawulo yalina motoka meka in fact singa Pawulo yali mulembe guno oba Petero twali tugenda kumufuka kw'ekipa y'amafuta kumukutula kw'ekipale ekipali n'ekikoligo anti n'okuwasa teyawasa olowooza ekyo teyaliko kyamaani cyukira kuliranye gwebwoba ompuliriza omugambe nti obulimba bwa sitaani tebulina kye busobola kukyusa mu muntu. Kristo kyekyokuddamu eri omuntu twakuta omugaati ogwasibwa okuva mu ggulu gumala uliriza gumala gusobola okuleeta buno obuntu bwonna nga bw'obuwulira otumotoka motoka otutakataka after all twetaaga n'okutwetaaga obwo obuntu ntoogo tolo.